Essula ey'okubiri. Ziribasanga abo abateesa obutali butuukirivu era abakolera obubi ku biriri byabwe. Obudde bwe bukya babukola kubanga buli mu buyinza bw'emikono gyabwe. N'abo abeegomba ebyalo ne babinyaga era ennyumba ne bazitwala. Era bajooga omusajja n'ennyumba ye era omuntu n'obusika bwe. Mukama kyava ayogera bw'ati nti, laba, nteesa akabi ku kika kino ke mutalijjamu bulago bwammwe, so temulitambuza malala, kubanga bino by'ebiro ebibi. Ku lunaku luli balibagerera olugero era balikuba ebiwoobe ebirimu obuyinike obungi, era balyogera nti, tunyagiddwa ddala, awaanyisa omugabo ogw'abantu bange ng'akinziyako, agabira abajeemu ebyalo byaffe. Ky'oliva olema okubeera n'omuntu alisuula omugwa akalulu bwe kamugwako mu kkuŋŋaaniro lya Mukama. Temulagulanga bwe batyo bwe balagula. Tebaliragulira abo, ebivume tebirijjibwawo. Kiryogerwa ggwe ennyumba ya Yakobo nti, omwoyo gwa Mukama gufunze. Bino bye bikolwa bye. Ebigambo byange tebiwoomera oyo atambula n'obugolokofu. Naye mu nnaku zino abantu bange bayimuse ng'abalabe. Muggyako essuuka ku ngoye z'abo abayita nga tebaliiko kye batya, ng'abantu abatayagala kulwana. Abakazi ab'abantu bange mubagoba mu nnyumba zaabwe ezibasanyusa. Ku baana baabwe abato mubaggyako ekitiibwa kyange emirembe gyonna. Muyimuke mugende, kubanga wano si kiwummulo kyammwe olw'empitambi ezikiriza era n'okuzikiriza okutenkanika. Omuntu atambula n'omwoyo ogw'okulimba bw'alimba ng'ayogera nti ndikulagulira eby'omwenge n'ebitamiiza, y'aliba omulaguzi ow'abantu bano. Sirirema kukuŋŋaanya abeewammwe bonna, ggwe Yakobo, sirirema kuleeta Abayisirayiri abalisigalawo. Ndibateeka awamu ng'endiga ez'ebbozula, ng'ekisibo ekiri wakati w'eddundiro lyazo. Baliyoogaana nnyo kubanga abantu bangi. Oyo awagula ayambuse mu maaso gaabwe. Bawagudde, bayise, batuuse ku luggi olwa wankaaki, era bafulumidde omwo. Era kabaka waabwe ayise mu maaso gaabwe, Mukama abakulembedde.